Tusuze tuli Bulindaala era nga nkugambye twakumye n'ekyoto ekyessanyu sekyennaku emicomo kwega tulinga abali kasiki kwega tuli kasiki nenga bawedde ddabu bano buzibu bwe tulina ffe tuli bamativu nti tugenda bakku bakati n'olwekyo temugenda tweraliikirizaade wadde olunaku n'olumu Leero tusuze tuli Bulindaala atimu tumaze okubanga tuziteekateeka buli musambi ali mu good form obulamu bwe bulungi nnyo buli musambi ali in a good health omupiira guno singa kwesongako okuzanya fenga abakinawa f sokuzanyako naba delta t leero tuli ka bulindiridde ng'enkonga ey'omulyawo etakubba ng'ofuluma eteko kubba ng'oyingira abekinawa tubasaasidde ffe tukeera bukezi buli kimu kiwedde training tuli balamu bulungi ffe tugenda bakuba simanyi nga tugenda kuwangula kubaba basi tubayina abaami nabo bajja bakuba kyemmanyi ttaano kubba tuze Bulindaala twetegese okufutiza abatuuze n'abazanyi bonna bagenda obeera mu ttiimu ya kinaawa abakinaawa mu tulinda olunaku olw'enkya baaba zuggulu mugenda ba simanyi nawe mugenda zitwalya kubanga n'ebiseero bitono delta n'ekinaawa ani agenda okuba era kinaawa ga bulijjo tetulina bamachuwa wano naawe abo gera kukuba abo aiza tusobola abo tusuze Bulindaala okwatagana ne ttiimu y'ekinaawa olunaku olw'enkya abekinaawa mwetegeke mujje n'ebisero kuba enkya muwedde tuze bakuba nga nnya kuwemu oba ku bbiri ffe tuli beetegefu nga bwe kitegeerekeka omupiira tugubadde mu training buli kimu tuli equipped abazanyi ffenna tuli fiti nga bwe mutulaba wano temutulaba kutuula kiriwa mukindage kwayaba kuba mbatwalemu n'ekyana kuba tweyina ebisajja byaffe tubimanyi bijja bakuba emipiira bannaffe kyenyinza obbategeeza abekinaawa mawire gannaku kuba kiba kibi nnyo okuba abantu abawagidde ebbanga eddene kyenyinza obbagamba munaatusonywa naye tugenda bayisa bubi nnyo abatuuze b'ekinaawa ffe aba delta tv tusuze Bulindaala olunaku lwankya tugenda beera tubinkana mupiira kyenja tubeetegekedde training tuze tuzikola tugenda bakuba omupiira olunaku lw'enkya nga 9 June.